Abatuuze okulumiza abakulembeze bwe babadde mu lukiiko olwayitiddwa Minisita Microfinance Hajjal Nakyo ne Kasolo. Buyinja n'ebuyaga okwekenneenyigiri enkula ya ssente z'emiruka yeetambulamu. Obwedde asoma linnya ku linnya agamba bagenda okufuna ensimbi zino olw'abatuuze ne babakasa obanga ddala bawejere. Nanja Christine aliwa, nanja baaba yuli baaba nanja wange, nanja bagamba ayita. Wakati mu kusoma waliwo abategeeza minisita nga ye balagirwa okuwayo 30,000 ekimwalirizza okuyita ssente wa Sakenu kyamuze Yozefu yeewozeeko. Twatuula nabo tetugamba bane tugenda kutambuza tutya ekintu kino, twetaaga nga tulina ofiisi, ofiisi mulimu ebyetaagisa okukolera okusobola ofiisi okutambula obulungi, manira bikibikibiki ntebe, ne tukutula nga tugambye nti buli nebagamba kakati ekyokukola nti tulina okunoonyayo okwekolamu omulimu tufuneyo kasente obinasobola okutambuliza ofiisi eyo. Ayongedde okugera ebitakwatagana nti basasula ennyumba ya 2,600 okumala omwaka mulamba kyokka kati bayimiriza mbamale okwetereza. Minisita tamulinze kumala weeralagira ensimbi zino zidizibwa abatuuze mu ssabbiiti emu. Twakisasula nga tugenda omwaka mulamba era yaweddeko nga lumu ogw'omusanvu naye ya 666 kubanga eriko mu maaso ne mmanju, era twagaliza okulaba erinnakitaalaaka naye kati ku budde buno honarebo twe twayimirizaamu tumale okwesootinga tugende kubanga olaba dasaba sente nyingi olaba okufuna lw'omwenda nabo tugenda okukola ofiisi eyo. Mwekambanyonyole sente za PDM sizakuzanyiramu, oyaba pulezidenti atuse okuweereza 10 buli memba nga bamugamba nti sente zaffe miliyoni bagijjako 15 tufuna zitawezi. Twagenda otuka ku miliyoni nga tulina ekibalo ky'omuntu gwagulaenko ku bwezi ti n'agula n'emmere azirunda mpaka ekiseera bwe kiti, bw'ojjako 3,000 ogwogotanyiza pulogulaamu yaffe. Mukitegeera ekyo kikyamu, mwakikola muki? Era njagala kubasaba ng'abakulembeze sente zino mulabe ng'ejje zidda mu wiiki egyo. Abatuuze basiimye enkola endi y'okusoma amannya g'abantu mu lwatu kalonda ab'emulugunya nti bali batuukiriza emisu gyonna tebalabanga wadde munego nnuso. Teeka eno webanga ejja tusanyusa era nga bwetwagyenyigiramu tubadde twagala bagoberera emitendera ng'abantu abaasooka bebasooka okuwa ssente z'oluvannyuma bo ssente zaabwe bo baagala kufuna ssente tefe abaakoledde oluvannyuma olugendo tuleme kufuna. Mu basulidde bali mu tekerekero mwe muli abo abalyanze pipi kya waka abasula mu nnyumba ez'endabirwamuko n'abakulembeze baazi erosi kyokka nga bano bakulumira enkola eno. Ekinyumisa ate ng'abeerosi naffe tuli baavu kyokka ati ffe gavumenti n'etujjamu badde nsaba ekitiibwa pulezidenti naffe ng'abeerosi atukolere enteekateeka. Alwana enteekateeka PDM Masaka John Matova se bafunye ensimbi zino okuzikozesa bazisabidde. Akakadde kano okasabye nga oyagala kukatwala mu bulimi bwa mmwanyi oba omulimu gwonna gw'okasabiddemu njagala kukubiriza ssente zisigale mulimu ogwo gw'ozisabiddemu. Abakulembeze okuli RDC y'e Masaka topista lulese nkukune ssente bodisiti eno andiri abatemetero kyamuzi benyamidde olwavuuka batayagala kukola nga bakeera muzaala n'abandi okudda ku masimo okutyobola abakulembeze olaba batuuka ne kubika omutanda okutyoboola okulengeza ebyo bino n'omuntu abikola abantu badda ku masimu guno ne bawandiika ebigambo. Njagala mbabuulire tiguno omwezi guno agenda okuggwako nga Zaala Masaka district tumuweereza mu bibuga eri so si wano. Jacinta Bwanika yakusakidde gulenkulabukede TV bano bawadde mukyala Nkonge.